Kakati Muzeeyi Bidico oyina emyaka emeka nga ggwe? Onootera okumalako emyaka 9. Naye kakati kyekikuumye ng'oli mulamu bw'oti? Ekyama kya Katonda kiyinza kugamba nti ati kubanga nange nze kennyini sikimanyi. Tokimanyi? Kugamba kyama kya Katonda. Nati kati ennaku zino batugamba asimaffe, tulya nnyo ebisiike, tulya nnyo ebigundi. Gwe ebyotero bikozesa? Nje. Enva zange enva zange nayinzanga okumalako omwezi nga sikombesa omunnyo guno omuzungu guno nga sigukombye nako. Kwegamba tewayage toyagala nnyo munnyo guno omuzungu. Waliwo omuzungu n'omuganda? Kubanga taata yennyini wano yayinzanga okugula oba aguza ennyama ye nga nsava bulungi n'agireeta n'agifumba mu ngeri eryawo yokka n'obutaka supu nga konna kaseeneekereza ngaoga nti mulimu omunnyo naye nga temuli. Osuubira wazaalibwa mwaka ki? Anti abo byankugambira taata tikiti engeri gyeyazirekayo zonna abatiishimu yaani neyobubatizi awo ebyabulira kubanga taata buli onalipesese nyinzija nenzimugamba yagambye nti mpozi bwobaddayo ende obagambe babazinoonya bazinoonye 8, 9 kwegamba 3 4 8 9 9 ejo watandika okuwa omusolo mwaka ki? Kitegeeza wali owezezza emyaka 18. Nali shanti nali sisoma. Wali tosoma? Nkwata bukwasi ku kidyeri wali. Ku kidyeri ludda we mabamba? Entebe. Zibaleese jogi ne jebibaawo. Kidyeri entebe. Akati we nadda wano ne nyinyonyola mutaano. Nanga ndi bakwatiddewo. Kunze ndakiwo. Wabadde ono. Kati kyogamba anti taata engeri gye twasibwa amaata ag'emirundi ebiri noŋŋamba esente sijja ojja zoonoona nabadde sina gye nkukuba yakwata omukka n'akukuba era okuva olwo natuusizza kujjawo omusolo nasoosangamu